Ebikolwa by'abatume essula 23 olunyiriri olusooka okutuuka ku lusembayo. Pawulo n'atunuulira ab'olukiiko enkaliriza n'agamba nti, abooluganda, nze ntambulidde mu maaso ga Katonda n'obwegendereza okutuusiza ddala ku lunaku luno. Ananiya, kabona asinga obukulu, n'alagira abo abamuyimiridde okumpi okumukuba oluyi ku ttama. Pawulo n'alyoka amugamba nti, Katonda ali kukuba, gwe ekisenge ekyasiigibwa okutukula, era otudde okunsalira omusango ng'amateeka bwe gali, n'olagira okunkuba ng'amateeka bwe gatalagira. Abaali bayimiridde okumpi ne bamugamba nti, ovuma kabona asinga obukulu owa Katonda? Pawulo n'agamba nti, mbadde simumanyi, abooluganda, nga ye kabona asinga obukulu, kubanga kyawandiikibwa nti, toyogeranga bubi ku mukulu w'abantu bo. Naye Pawulo bwe yategeera ng'ekitundu ekimu ky'Abasaddukaayo n'ekyokubiri ky'Abafalisaayo, n'ayogerera waggulu mu lukiiko nti, abooluganda, nze ndi Mufalisaayo, mwana w'Abafalisaayo. Nsalira omusango olw'essuubi n'okuzuukira kw'abafu. Bwe yayogera bw'atyo ne wabaawo okuyomba wakati w'Abafalisaayo n'Abasaddukaayo. Ekibiina ne kyawukanamu, kubanga Abasaddukaayo bagamba nti tewali kuzuukira, newankubadde bamalayika newankubadde omwoyo, naye Abafalisaayo ebyo byonna babikkiriza. Ne wabaawo okukaayana kungi. Abawandiisi abamu ab'omu kitundu eky'Abafalisaayo ne bayimirira ne bawakana nga bagamba nti, tetulaba kiri ku muntu ono, era kinaaba kitya oba omwoyo oba malayika yayogera naye. Bwe waabaawo okuyomba okungi, omukulu w'abasirikale n'atya ng'alaba Pawulo baagala kumuyuzaayuzaamu, n'alagira ekitongole okukka wansi okumuggya wakati mu bo n'amaanyi bamutwale mu nkambi. Awo mu kiro ekyokubiri, Mukama waffe n'ayimirira waali n'agamba nti, kuba omwoyo, kubanga nga bw'onjulidde mu Yerusaalemi, era kikugwanidde n'okunjulira bw'otyo n'e Ruumi. Bwe bwakyenkya, Abayudaaya ne balagaana ne beeyama obweyamo nga bagamba nti tebajja kulya newankubadde kunywa wabula nga bamaze okutta Pawulo. Abeekobaana bwe batyo ne basukkaana. Abo ne bajja eri bakabona abakulu n'abakadde ne babagamba nti, twerayiridde obutakomba ku kantu konna wabula nga tumaze kutta Pawulo. Kale kaakano mmwe n'olukiiko mugambe omukulu w'abasirikale amuleete wansi gye muli nga baagala okwongera okumanya amazima ag'ebigambo bye. Naffe tunaamutta nga tannatuusibwa eyo. Naye mutabani wa mwannyina wa Pawulo n'awulira olukwe luno, n'ajja n'ayingira mu nkambi n'abuulira Pawulo. Pawulo n'ayita omu ku basirikale n'amugamba nti, twala omulenzi ono eri omusirikale omukulu, kubanga alina ekigambo ky'ayagala okumubuulira. Awo oli n'amutwala n'amuleeta eri omukulu w'abasirikale n'agamba nti, Pawulo omusibe yampise n'anneegayirira okumuleeta omulenzi ono ng'alina ky'agenda okukubuulira. Omukulu w'abasirikale n'amukwata ku mukono ne yeeyawula mu kyama n'amubuuza nti, bigambo ki bino by'olina okumbuulira? N'amugamba nti, Abayudaaya bateesezza okukwegayirira okuleeta Pawulo enkya wansi mu lukiiko ng'agenda okwongera okumubuuza amazima g'ebigambo bye. Kale gwe tobakkiriza, kubanga abantu baabwe ng'ana bamuteeze beerayiridde obutalya newankubadde kunywa ekintu kyonna wabula nga bamaze okumutta. Nabo kaakano beeteeseteese nga balindirira ggwe okukkiriza. Awo omukulu w'abasirikale n'asiibula omulenzi, bwe yamala okumukuutira nti, tobuulirako omuntu nti ombuulidde ebigambo bino. Awo n'ayita babiri ku basirikale abaduumizi n'abagamba nti, mutegeke abasirikale 2 n'abeebagala embalaasi 7 n'ab'amafumu 2 bagende e Kayisaliya ku ssaawa ey'okusatu ey'ekiro, era mutegekewo n'embalaasi Pawulo gy'anaagenderako bamutwale emirembe okumutuusa eri Ferikisi ow'essaza. N'awandiika ebbaluwa ku nsonga eno nti, Kulawudiyo Lusiya eri ow'ekitiibwa ow'essaza Ferikisi, nkulamusizza. Omusajja ono yakwatibwa Abayudaaya bwe baali bagenda okumutta, ne ŋŋenda n'abasirikale gye baali ne mbamuggyako, kubanga nali ntegedde nga Muruumi. Era bwe nayagala okutegeera ensonga gye bamulanze okumuloopa, ne mmutwala mu lukiiko lwabwe. Ne ndaba ng'aloopeddwa byakubuuzibwa eby'omu mateeka gaabwe, naye nga tewali nsonga ya kumussa newankubadde okusibibwa. Bwe bambuulira nti waaliwo olukwe olw'okumutta, kwe kusalawo amangu ago okumuweereza gy'oli, era ne ndagira abamuloopa okuleeta ensonga zaabwe gy'oli. Abo basirikale bwe baalagirwa ne batwala Pawulo mu kiro ne batuuka mu Antipatuli.
enkeera ne baleka ab'oku mbalasi okugenda ne Pawulo okutuuka e Kayisaliya, abalala ne baddayo mu nkambi. Abo bwe baatuuka e Kayisaliya ne bawa ebbaluwa ow'essaza era ne bamwanjulira Pawulo. Bwe yamala okugisoma n'abuuza essaza gye yava. Bwe yabuulirwa nti yava mu Kirukiya n'agamba nti, ndiwuliriza Abakuloopa bwe bali babazze. N'alagira okumukuumira mu lubiri lwa Kerode.